Abazannyi b'omupiira gw'abakazi ogw'ebigere okuva mu kiraabu ez'enjawulo wano mu ggwanga baakufuna omukisa oguzannyira muzimu ku kiraabu mu ggwanga erya Denmark oluvannyuma lw'akulira abatendesi b'abakwasi ba gol. Mu kiraabu ey'omupiira gw'abakazi eya B93 Copenhagen Women ezannyira mu kibinja ekyokubiri ekya Danish Second Division Frank Petersen okutuuka mu ggwanga. Petersen yeetabye mu kusunsulamu abazannyi okubadde mu kiseera kya Mubze Nakawa ng'ono asinze kutunuulira speed abazannyi kwe baddukira. Transfer window, something can happen. Yeah, and as you know, I think it's tomorrow, the transfer window starts in Denmark and it will run until the end of January. So yeah, hopefully I will see some good skills and some good football here, and then I will talk with the head coach for the team in Denmark what we need, and hopefully I can show him some good video. Katujja kuba mukisa munene nnyo eri eggwanga lyaffe Uganda ne East Africa okutwaliza mu kubanga kati omwana ebamujja wano n'agende Denmark ate abaguliddewo banne abalala basigadde wano omukisa. Kituwa essuubi ffe ng'abazannyi ba Uganda abazannyi omupiira gw'abakyala mu Uganda tulaba nti naffe waliwo abatufaako like omuntu okujja mu ggwanga lino akusupporti nga sintu kyangu era kati kiri kuffe okuteekamu amaanyi okulaga mbu tusobola kuba talent is talent, we are talented. Frank Petersen yali mu ggwanga okumala ennaku ssatu ng'okusunsulamu abazannyi abalungi kwakomekerezebwa ku lwokusatu lwa wiiki eno. Abazannyi abali mu kusunsulamu bavudde mu kiraabu okuli Sheik Operates Kawempe Muzirimu Red Doves wamu ne Kampala Queens.